mwabale kwe kumira kumukutu wakana na yuse amanyi anze sega wa mwreshi ejo nababuli deko kabenje akagudeo kurugudo oluva erira kudesoroti waluwa wa trafiki ya genze maso na ukubanga atomerwa era nafirawo katika akati mumbera yemu nusaidi zene kachiri pisi sura kadede ono ngabambi yabadde agenze kwekenenya akabenja akabadde kakuddewo ku luguudo oluva e Kampala okutuuka ehoima kati awe kachiri musajja watu wabadde akwasaganyiza emirimu gye nonno ono emmodoka gye yavudde teyategedde negenda maso n'okubanga emusaabala era okukkananga ze muyaga ezikazi engoye waliwo n'omulala era agenze maso n'okubanga atomerwa kujinja loodi ono yagenze maso n'okubanga asimattuka n'ebisaga ebyamaanyi kitegeeza nti abantu mwenna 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 abavuga emmotoka abakozesa ebidduka piki n'ebirala bambi mufeenya atera mwegendereze kubanga tuli mu biseera byennaku nkulu namwe abatambulira ku luguudo mugende maso n'okubanga mwegendereza abantu badduka emmotoka omuntu avuga emmotoka ngolowooza oba agenda kukima Yesu nze naawe kale kitalo nnyo mu ngeri y'emu abatuuze awo endeeba Batania okumpi n'akatale awo bambi omuliro gwagenze maso n'okubanga gukwata era okwakana nga Obuyumba obusoba mu 10 bugeze maso n'okubanga busirika na bambula w'omuliro kati kansala w'ekitundu kino amanyikiddwa nga Emmanuel Kiiza yagambye nti nno embeera eno yandibanga yafudde ku mukyala yagenze maso n'okubanga akoleza kando mu nyumba n'alekamu omwana ye n'agenda okukola jukira Obuyumba bune eno bubadde kumpi ne reirwe era nga kiraga nti nno omuntu si kirungi kuzimba kumpi na reirwe ne baneno baali bambi olw'okuba nti balina gye balaga baasalawo obubudamu okubufunaawo era guno omuliro ogw'amaanyi ogwagenze maaso n'okubanga gubengeya gwagenze maaso n'okubanga gukwata waya y'amasannyalaze era yatulisenga bbomu ate nayo neeyongera okusattiza abatuuze kati poliisi y'abazinyamooto yasobodde okubanga etuukira mu budde ne bageza kuzikiriza guno omuliro ne munnange kyabadde kikeerezo olw'ensonga nti embaawo ebitanda n'ebibajja ebirala byabadde bimaze okubanga bisaanawo era waneeno abantu baalaajanye nga bagamba nti akasente akatandikawo bizinensi etonotono ezibadde mu kifo ekyo babadde bakeola nga balina looni ze baafuna era nga tebannabakubanga bayisasula wanonono nga womanyi nti nno abantu abamu bo bagufudde mugano era bwakedde ku makya abasoma scrap waneeno nga bajaganya nga bakutte ebibaati ebyabadde bigenze maaso n'okubanga bijja n'ebyumayuma wano nga bekuŋŋaanya ate basobole okubanga beefunamu akasente kale kyabadde kibi mu bitundu ebyo newankubadde nti era abantu abamu bakyali mu kali eri bagamba walina okubanga waliwo abali emabega gw'okwokya akatale kano oba okwokya akatundu awo bwe bawangaalira kale kibi nnyo kibi ddala awo nga tuvuddewo waliwo omukyala omulala amanyikiddwa nga Jane Zaalwango onono yagenze maaso n'okubanga akwatibwa poliisi y'e Nateete enono ng'ekulemberwa OC Hassan Sekalema onono baamukutte ku bigambibwa okuba nti yabadde yakasenga mu kyalo oba mu zooni y'e Kabaawo awo e Nateete ono n'atandika okutunda enjaga enjaga gy'abadde atunda ng'agisuubula emitiyana akosa n'empiki era nga agiguza mu butundu nga Owa Kabaawo Kureirwe akosa e Kajumbi n'emutundu we kati waneeno abatuuze bagenze maaso n'okubanga bamwemulugunyako kosa ne Chairman Kajumbi nga bagamba nti omukazi abadde yakajja mu kifo kineeno naye n'atandikirawo omuze ogutabaddeewo onono baamukutte n'enjaga ebalirirwamu obukadde 3 obwa Uganda era yagenze maaso n'okubanga akwatibwa ku SD namba omusango gwe kwe guli 89/11/12/2022 bambi
Bwatyo yagenze maso n'okubanga akwatibwa ate ayongere okubanga yennyonnyolako. Kati chairman John Chigaga yagenze maso n'okubanga agamba nti singa abatuuze abasenga ku kitundu ekyo bagenda maso n'okubanga beyanjula kosa n'abo ababeera babaleese babanjule eri akakiiko babategeere kijja bayambako okumonitoringa biki bye babeera bagenda maso n'okubanga bakola. Naye omuntu ajja mu kitundu nga tebamanyi wajja avudde n'atandika okukola ebikolwa ebitali birungi kati ng'ejyemize gy'okutunda enjaga. Jukira abavubuka mu bitundu ebyo banywa nnyo enjaga, balya nnyo amayirungi n'ebirala. Kati bwe bigenda maso n'okubanga bibaleetera okukola emize emikyamu. Abamu ne bakwata abakyala, abantu bagenda maso n'okubanga batambula mu bitundu eby'enjawulo nga bagenda bamenya amayumba g'abantu. Naye ekizibu nnyo basanga nga tebanywa njaga. Kati omuntu agenda maso n'okubanga agibaguza kitegeeza naye aba asisinkana obuzibu bw'amaanyi singa abakomadde babeera bamukutte. Kale yoyo omukyala Jen Zaalwango akyagenda maso n'okubanga awere nnemba n'ekyokutunda enjaga. Zisegawa mu Rashid.